bali tudde bukubirire nga cabinet ne batuyisiriza special budget ku nguudo za Kampala ezivunze nga bayisa special budget ku birala byonna oluusi n'ebitagasa bayise budget ekibuga kivunze obumbi omukaaga bwe baagambye nti bwe batuwadde obwo obuswazi buntuntu temuli kantu era tebulina kye bugenda kukola enguudo za Kampala zivunze jjajja ne zijja wano ewuwo ne bwe tutandika kuba kiraka tubanga abatunga empale enkadde w'okuba ekiraka wano nga kijja walala nga kijja walala so ekyo tekijja kusoboka ate tulina n'okutya nti obwo obumbi omukaaga gye buyita mu makubo mangi bwe bunatuukira ku akawunta ya KCCA nga tebukyawera manyi nga bw'eri nkola y'abantu ba gavumenti eno gwe batikka ekitereka agenda asuna buli gwe bakikwasa n'asunako kandi na kino bwe banaasuna nga bwe baasuna ebyekalamojja so jjajja kankobaawo